tugenze ko mu gwanga eri Rwanda egwanga inuno campaign zaatandise ku lunaku lwa Sunday naye President Kagame we yabadde Rubavu mu North Gundi Rwanda yawonize n'agamba n'asindika obubaka ng'agamba Congo ntino tuli ready sawa yonna okwambalagana singa wabeerawo action iyo n'eyenjawulo. So wano President Kagame yabadde ayogerako eri abantu yabagambye buli eggwanga lwe likulaakulana ne buli lw'oba nga weetegese okukolagana n'amawanga amalala osuubiramu abamu abatajja kwagala kukolagana nti era mu situation eyo tojja kubakaka kukolagana naawe wabula olina kubeetegekera. N'agamba kati eggwanga nga Rwanda tukoze emikwano mingi tugezaako nnyo okwetereza era to strengthen the capabilities zaffe okwanganga ebizibu byonna ebisobola okutwolekera. Bwatyo n'agamba nti no singa anaabeerawo action iyo negezaako okutawaanya emirembe n'enkulaakulana gye batuuseeko tebajja kulwa bajja kusitukiramu bangange omulabo ye yenna anaabavuddeyo okulumbagana. So wano okusingira ddanga ebigambo bitagetinga Democratic Republic of Congo. So kakati yembeere yeriwo ti Kagame yabalaze nti obusobozi bwonna babulina obusobola okwanganga embeera zonna esobola okugezaako okudistabilizinga eggwanga lyabwe. Olugero lw'Oluganda lugamba nti omuliraano gwokya bbiri. Ekintu ekibeera ku muliraano bw'otakizikiza kiyinza okwesanga nga kisaze lukutte bwe luba luyiira luva mu ssamba y'oli ne lujja ne lukwata ne luyingira mu yiyo. Ate bwe lutuukira mu yiyo omanya amaanyi ge lubaako. Gabaga lw'amaanyi. E Kampala wano mu mulembe gwa President Museveni bayina enkola gye bayita preventive arrest. Preventive arrest ebanga eteebereza nti ono yalibeera ow'obulabe eri abalala bangi. Kakati gwe ojja kuva ewuwo nga weekalakaasa kuba otambula kugenda kukola is it walk to work bali bamuyita walk to work naye nga walk to work wo mukubo agenda kuleka business z'abantu nga bagadde maduka bagagadde mukuba abali tambuza ambulance tezitambudde bakosebwa abalala basibye enjala lw'ekikolwa kye ekimu eky'okwagala okutambula okugenda okukola ki n'obonyaabonya ate abangi University ya Makerere yateranga ekikola obutakkaanya bwabwe ngabamumalira kubeemiriraano wandegeya yenna eno kagugube eri wansi twagendera okumalirizaawo nga n'ababbukya bagana tujja kutema abaana tujja kukola kikwata ku nyama yaffe abakasooli nabo beewera abalala babakolimira n'ebintu ebifaananako bwebityo. Kati eggwanga erya Congo n'eggwanga erya Rwanda otegeera President Kagame bwagamba nti bannange bwe mugezaako tudistabilizinga tujja kikkiriza kubaffe enkolagana zaffe zisinziira ku mikwano na ntegeeragana wandisuubidde onoonye naku wadde sikipya sikipya accusations ez'okusonga ngano mu eno nti muwagira abayeekera namubawagira simpya kunyumiza wano SPLA ne LRA President Museveni nga bamuaccusinga nti gavumenti yewagira SPLA Sudan People's Liberation Army nga ne President Museveni agamba Bashir wagira Lord Jesus ate nga si kugamba wabula bw'obukakafu bwaliwo ddala nga bwebiri saidi zombi interest ziriridawa bw'oba tosobola kakati of course ne ideology eyingiramu ideology egamba bana abantu bambi babonaabona beetaaga okukola ky'okwenona n'olwekyo katubawagire saidi eri neganda bw'obusobola okuwagira nawe uwo wali abatali bamativu birenga tutabangula wabirenga wakola watia wabireyo butakola chiho buta mirundi obwana lukalalo obumu na dalo bubera mu East Africa buva kwebyo mwase ndika majega muno aha erude no katuba kole kwetuti oba kuba bwana lukala mujukira yali 98 we bakubira embassy ebitebe ebitebe Amerika Dar es Salaam ne Nairobi ensonga mulukuba mulwana Somalia ekirwanya ba Hezbollah abahusi na ekitege kuba abahusi be Yemen ebye Gaza bibakwatira distance eriyawo yokka bibakwatira kowa
Obama Hezbollah be Lebanon. Ba wambi government wabu. Mwe wamo tewa kubiyo. Kwa uruachi mwandi wa demu. Uruachi mwandi wa demu fayo nyo kubiyo kumulirangu. So ideology nebira part. Ideology nebira nge. Kula iche ingira. Tituine ndoza. Tipu muisiramu wa Luganda wa fe. Norwechu tuja kubira. Muslimu brotherhood. Brotherhood nebira. Pro isiramu. Anti-judaisimu. Batamure kwa ideologies fana wezi kubira nga bakula batia. Na yenga ideally, chandipa de ideal situation, yandipa de nti, Uganda Shisekedi, sichirunji, abantu kusinzire yukubira anga wakura batia. Ngabaja ni watuta wanya. Nolwechi mba de ntesa, anti tukura gane, tuberenga tuba kakanyiza erudeye. So nechi Shisekedi na ina mugama ati munange. Na mugane, na sichirunji na awe. Banabali ye na ateo, mu wanga namu mugirane muku kusebi okuru wanyisa. Namu ate tutereza wetu ti. So na ina ulumu era na manga gafagafi kaza weakness etu. Bomba nyati awo chechizibu. Luachi East Africa sadaka mwenane mute mutu wane muga achichi. Tibanya mulenge batu luanya bali wano. Bagundi bali wano. Egwa orede Congo li guange ina provinces nene. Muno nya chizibu chiabwechi. Tutereze wano. Tuteke efoti awo. Kongete. Na hebu nilwe bana abe langa baina kwa wano kapati ya kaganyi. Chiwa chance na abala wakujo kongere. Ambele na controversion biono neredala. Mwagwe Congo. Egwanga li federalizing. Yes. Stress zibere no autonomy yazo basigale kumanya bafuna bufunye resources entono service entono nga government zo extending na enga provinces so bolokola ku bizibu bya so homa nyate chitundu chinimu abana anda chichino muchifule province kuba kati mundu akugamba e Kinshasa teri kale bayino mwaro saidi yeri e bayino mwaro kwabo yes na ye bitundu ebirala teri bugaga ara no wonira ne kale mu kunganyo bwe gwanga mukura kuranya bitundu ebirala boje buvante bule mekora chi kura kuranya ayi ebibaletiro kubobbo muntu ne bagamba tetemucha ina bazungu bano aki nafu tufunire mwawo okusenga lebina agenda eringeno tetufuna sabe kuba Congo lye gwanga osobola okutambula okuva aluwa no tuke kabale nga muli mu Ituri forest naye nga temuli yadde kubo yadde chichi kati omuntu weyo musubira kola chinga da tumuwadde makubo eroge no kugira no UPDF yabiranga yo ngabe bali mamuka makubo ge bayisamu byokulwanyisa byabwe so obero ba wadde chance ne kongegeze ko baveyo bamanye nti ebizubu byabo olumu Baita go kuberanga babiyego. Babiyego njolira. Ateranga babita go buyambi bwa mawanga gaulira. Muga koze si. Kuwana kuka. Basa of course to us and you can we to all redanti. Tugenda kulima koko makubo. Kugenda kegundi yawe bitundu ebimu awe bunyabo. Mwe mbanje kutunda ebintu erudde lwachi sikolaji. Siri kola. Atenga mbange byaddala. Ngada chigende. Wajabuwayo koko bintu ebikola. Atena abantu abena abomu solo babirabe. Kubabongeza charge tawanya kuluganda leo. Ino kulangirira. Nogamata. Tugenda kuspendinga billions of cent of waste. Nga ziri mkube ligenda. Mchukubu. Chensonga ya ligende goma. Erude yutu jia kutuwa la yubino. Congo tesobo dekola makubo. Jia kubirangi tulete la bino. Ebigeno tuyamu. Era abantu abulijjo ne balaba kama kampuni ya gawele dwala yisensi. Kubanga gatunda. Gundi batunda. Bano batunda. Deni ne mu budget ya fini watu gana obusubuzi wakati wa Uganda ne Congo. Lulibu wali webuti. Kati weyo ngede webuti. Kubanga tuatuka kechisera. Na South Sudan ye. Leka doku leka. Yetu imiriza au. Na yoma nyipuro spite yali mubantu awo. Ngabuli family inari ye juba walinge mela angaga. So kakesi nga abantu wala bako necho. Ntie konga abantu baso wala budi omaso wala kubia. Ne restrictions zikendera. Tinsobola okugula ebyennyanja byange n'ebitwala. Nsobola okugula mawogo n'entwala. Twali badde tuwagira. Ekirala ekintabulanze ku international relations. Kiri kuba regional cooperation. Kiri nyonyo. Ku nsonga za lwacho mu Sudan. Ayisibwanga malayika nga ali Uganda. Nayo mu Uganda. Nayisibwanga enkuku nye nga ali Juba. Lwaki omukongo asobola okubeera mu ffe n'akola ekyo nakyayagala. Je bali abakongo toloka awo abeesimbye nawo abakyaba. Bali mu business yose olukuza. N'abamuno tebagambibwako so beeyisanga ba empula mu mawanga gaffe wano. Kati ne weebuuza ekyo kisoboka okukolebwa ewaabwe mu kisege. Kugenda kizuula nti tekisoboka. Tekisoboka. Nti bikola bitya ebyo. Obuzibu buli wa fe tuli infiri ye nyonti bagaining power ya fe tuli infiri ya bali bone
oba fetu balina mwenyo interest okusinga okitege kati byebuze byokwebuza ebisingo kuberanga bitubaralenga ebisera ebisingo bunji.